Yeah, on bamuita Sam LL Jackson, the man behind the Muyuko. And of course, Ivanga. On bamise, the baddest painter, Yonasan. Alongside Kabaka, the painter. Akuba emirimu akola mingi guno na guli. Alinga naduli na yakola guno na guli. Tasalawo guli wagwagwako. Uyimu bakolera bbaale eno kana katambi njaka bazanyira. Ni bbaale wedde. Behind the scene. Kifo kikino. Tulimu kiyoyota. Twagala tukiyoyota. Ati ate tuba tuli awo ne zireeta the baddest. Oyo mubi. Nenga kirisya. Twagala ekifo tukikola abantu soko bakungo bakohole. Bane mwena abaagala okunyumirwa ekifo ekirungi ekyasinze okuwooma. Omuli ebikyala, omuli omwenge, omuli masaji. Nabagala okusula mujja kusula. N'amayonji wegali. Oba toyonoonye kalango kano kweli. Baba, ano ya karamu kapekole semo amayirunji. Nenge mimujita ambula, samu omuyi kaguta ambuza. Mwebale tuwe lida o. Kutuna ingiri ya weekend ya wantubaji ya kubabaji ya. Abanyu wabaya gala kufa. See you.